LMTV. Let's go fast. Tubalamusizza akabalabi ba LMTV Uganda program tukakase mulwali Lydia nga bulijjo ntambuliddeko ke w'omukulu Sam Gombya nga tugenda kuwayamu ku nsonga ezimu oba endala agenda tunyonnyola bingi bye tugenda okutegeera kamusaba tubuuzeeko tweyongereyo omukulu tukulamusizzaako. Nange bannange mbalamusa mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga munoonya amawulire ate ne mugatuusa ku bantu bammwe ebweru eyo ekyo nno kirungi. Jebale kongo nyirira. Mukama afayo, nozano mchala afayo. Nendia echencha, nendia echemsana, nendia nechegulo. Mchikwasa ganya mtie bange lyo lyo nalyo nanga takowa kufumba cha misana cha ancha cha gulo. She's my friend. Mchala ange mkwano gwange. Walo ya imba nti wasani, mkwano gwo. Yes, katibuli olibuli bwana wasamaso begana avamo genda sigazaji. So, but you can always tolerate omukwano guche kuba gukoze. Ayinza okusobya n'omusasira n'omusonyiwa. Nawe oyinza omusobya n'akusasira n'akuleka. So, ekyo ndoza feche kitukumye awamu nga tutambuza okwagala kwaffe. Awo nyini wenjagala tutandikire ennaku zino abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mu industry eno mwe tuli oba mwe muli music industry abaana abadduka emisinde obufumbo obafuukidde obufumbo kyakiri mu bufumbo mwe ababuluddemu obufumbo bunyuma obufumbo bulungi kwa buli lw'okola emirimu gyo kati ndi wano mu ofiisi yange ewa deputy mayor ate bwe mmala neŋŋenda ku radio n'enkola mwemva ku radio nenzireka kachiba kino nnyono sangayo mtu atakubudabuda okukowa kuokoye nomanya nti yes nebo tamsangayo that stress that depression ogenda kufira bwerere abana abo bwala nabo bulenzi abana abo bwala nabo bulenzi kachi kuogenda bawayo kubanga twabadde tuli awo nga batugamba nina lozi ne omwami we gwe tumanya bulungi daddy andre bawukanye tetukomye kwabo ne tulaba omukyala Shira Gashumba ne Godziplan nga nabo bakitadde Rema Namakula yasulawo Kenzo nagenda ne amuza ki ekiri awo oba temuba wabu nedda kakati nze fetwe wobudde naye nze kye nkugamba nti ekiri mu ba artists baffe abasinga bafollowinga kye tuyita poor style of living olyayinza okupikinga style ngagipiikinze ku mikutu mirala nagandoza nze nja kweyisa bwena ekiba kirungi buli omu n'asigaza style yo gyawulira nga gyagisobola ekisooka mu abaana abali eyo ffe ba artists tulina in most cases tukolera under influence influence esooka atenzibwa ennyo ye ya stardom. That is a major influence. It influences you no liranga you are on top of the world. Nga kugamba uli omwa kutunulira ganti oyegombia. So if you don't know how to tame it, it becomes a problem. And it can also get into your relationship. Nekolachi, nejonona. So if we can always tame it, netumanyanti no stardom, bwebere bweru, nebe tukuma waka, tukola tutia. Gana mampa atinebitojo kusituka, netubireka outside our home. Betu ingira makaga fe, netutandike vya makaga fe. Awo nyini, wenjagadi la ungambile kubana bobu walo bobu lenzi. Amalala gano ntimbade kusiteji, banku bidenduru katugeze nzewe oba nina. Banku bidenduru nyingi, nye wakanyi nakudayonga nzito wa aina kudayatia. Erinya nina alireka kusiteji. Oba agende ne linya lye paka waka buliro yagala relationship yokutambula obulungi ebya radio mbireka ku radio I'm the deputy mayor of the center ya Kampala capital city kadinanga bwenaddeeka nenkolanga mayor bwembadde mu ofisi yange wano ate bwenaddeeka teicha mayor techikola chikole eno mu ofisi ne tuchirekeno then wetubera ku stage nze waliwo ekiseera kye bakubiranga Sophie engalo okusinga ezange. I appreciate because she's part of my life. Bwe bawaana mukyala wange ekigeza nange bakoze eki bampaanye kibanga mukunyiriza bonyiza mukyala ne bamuwaana nawe that ka percentage okafunako nti nina omukyala akola ki anyirira. So ge magezi gempa abantu
Katinga Andres, my chaba ula, I can't go deep into it. Na yewe chivanga mulimu stardom, omu wa singa kumune kumanga sofi wa later sentence kuma waka. When later sentence kuma waka. So I always want oku appreciating mchala wange, nebidale vikolachi, evigenda. No, evigenda mumaso. So, a man particular stage, praises or not the tufuna from other people, biafe individually. Mukulu Sam Gumbia togereko. And so on Gazwa Muchsenge Zinova, Obuta Kanya, Obulimba from Bobuina Kumawa, Kubanga, Olunaku Rejo, Waluwa Katambia Katambude, Gomukuru, Aina Weyesize, Nanumi, Yamavia Nina Laws. And so on Gazwa Zina Kumawa. If you munju, Muganda Gantevi Totora, if you munju is Galamunju, by the way. Mirabo boya gala okutwala weakness z'omwami, weakness z'omuchala zireke zibenga zamwe bobo yagala obufumbo obulungi bolsana weakness ngojisanze you share with your partner yajja kufuna engeri jemukolamu ebintu bingi obiulide nave wagundi kupata malako. I'm telling you, I'm a psychologist. Ndi musajja yasoma psychology, counseling psychology. I know what it's all about. Msaja tamala akota kolachi. Enensi mwetuli. Mwetuwa ngatukenze kubia akumala ko. Obikole reda. Obikole reda. Atepo no drilling up so much mkubikole reda. Evi ntwebija kubalansinga. Uja kula angaito msanyusiza economically. Tomsanyusiza socially. So kakati. Zene baga ntibiyo mungu bisigalinga biya mungu. Tubi male fefembe. Okuja kubetula bako kwevoza. Wezo kwevoza. If I really want to do this. Nkoze ntia. Chishinza kutambula chitia. And seek it from a genuine person. Soto genda kusekerera. Uchitegera. Ebintu bya mumbitambu ze. Ngamumanyi bya makaga mwe. Tobi furu miya kubija ajami. Abana njagala obabuulirira yo obugambo wano mu kamera. Naalia ya atali artist ya atali chi. Osanga na yana achuulira jali wabadda yuguma na gamba kankolechi. Kantule. Mumaze banga chimwe mu bufumbo. Maze bucha mpeteno. Maze na emyaka jiri 17. 17 solid years. Na yetu maze fena emyaka jigenda jiri mwabiri mwesatu. Buchantani kakala bani ngani, this is my, yes, ne musima, ne tutambula fena, paka letuaga no, leka tukolechi, leka tuvele fena. Mburi tila yu mwana, ya galo kufumbirwa, akalimufumba vanyigiriziwa, ingavati ya bivala, wakubanga baselebu wawoli ya wawisele singa vetulavidako. Ate wetule ngera anga veo koze chino bano, vali uwe vati, havana vasinga vati. Kakati kambabuli lobufumbo kwe siri waza, teri mugezi mbufumbo. Buba busiru. Na mwenyini aba njijako interview. Bote siri waza mbufumbo, you never win. There are so many issues that you look at and then you become stupid, you become dumb, you become... No gama atikare chino kancheso nywe. Kwe kusiri wala. Teri agena mbufumbo, teri afumbirwa. Na succeeding angata siri wade. Fena tubeda bachi. Basiru. Nyizo kwa nsinga mchala wango obukuru mu myaka. Na ya tewe vijia mubi obu fumbo tuwe siri wazamu ko oku maintaininga our marriage. So kati obu siri wengamba webuchi. Tibolaba ngamuna akarubie wekolachi gonda. Siri wala gonda kakana. Angkwa nipaga nito msajja nato msajja iwamani. Nipaga msajja. If you love your marriage kakana ufumbo ujia gena masu. Bino mungena masu munga umuntu ununya yochi. What are you looking? Iyo, it is my personal phone. Nse simi yange, mwemanja dem password, mkazi wanga ajimanyi. Aleme kukutana iyo. Hano? Era ne iye njimanyi. How am I supposed to open it? That's if I want it. Niyo kwa okujagala, I don't go deep into it. Jasange vinyiza. Ate bifune mfune oluwenda oluyomba olukolachi omuntu gocha ayagala esimu jireke buli lwono otandika okunonyereza ku mwami wo buli lwono otandika okunonyereza ku mukyala wo kyoyagala omunonyereza mujja kikolachi ujja kukifuna. That is simple. Mubufumbo
ngufunze tebanu onyeleza bami. Onyeleza chingu chayu uchari nae. If I come back home very early, if I singa role yange playinga ngom saja, umchala no playinga role yo bulungi nyo, what is church ganye? Mukulusa mugombia nga tufundikira njagala obuliyo kubana abo buwale ensangi zinabeeyanjulira abasajja. Omanyi nti ennaku zino tutuuka n'ogamba abasajja nti tukyaleke wa anti wange. Nagamba oyinamu kasente. Mugamba dde mmanyi ebbanga lye tumaze gwe ayina okusasula akasente ako tugende nti tolaba bakazi banno we batutwala. Ekiremesezza abantu bingi nnyo mu relationship kwe butabalansinga mukwano. Nizo kuba nkwa njagala Sofika nga buba nkwagala ne gwongulire sati ogulo mukwano gwogonda ba esawa ndoze sawa ya boyfriend wange ejize buli kasera ebente mu balance nze there is something wrong chotana manya but watu jam relationship there is what we call a role role chechi obuvunanyizibwa bwafembe. I have a role to perform and you have a role to perform. Role yange Bible na ye chogera yagala mchala unga bokola chi we yagala ye first ye role so keri omusajja ne omukazi ne mugamba ati gondera musajja wo ngabwe kisoboka role zezo biri nabona anti bafuuka ekiralo gondera omusajja n'ogondo ogenda okulaba ati kati nga munanga chinku ngambye role yaba tajikoze eki tachi playze. If I play my role, nga nunji nyo, ningamba nti, you know, nino kwerera abaana school fees, nino kulabirira emmere, oba antia. Sofi bwaba nyambyeko, abanyambyeko ku role yange. N'abasinga nti, omukyala bw'atandika okuyambako, kakangambe kwerera abaana, nti aleero kangula ebitabo, olumwami nga ali relieved. You understand? But tusano playing a role ziza finga bwe sani dokola chi okubera lwachi nkoma wakanga wachafu lwachi nkoma wakanga tewali need at all ekitegezo mchala ngena e role ekoze chi emulemi ero je kulaba makamanji ekikazi chichafu ekikazi techitegeera ekikazi you know ngamenti obuchafu okoze chi buntamye sagala buchafu wano bwagana involve yourself mukuyonja waka. Na yana be sample, yu example joko zechi. Joko ze, ndi bafusi jagala wano, TV njagala mweni no kubeira, abane bama lukuna abako la mwebati, bambala engwe zigolurwa. Bwabata tegedira, bata jakola chi. Teje kutegedira. Abula bibafu abalungi, mga mba ono, tunasukao, katusavo mkulu sa mgombia, abasivu le tuwe yonge. Kari mwebali nji mwebali redala habala ba, LMTV, abula LMTV, beba zisa mwebali nyumu mwebali lidala okulaba ndi wano bancha munchali deko bibi mbadeni no kolachi okubawa so tugende nebyo tulaba tulalu tulidando zate tulifuna ebirani soro kwanga ziza nyo tweyanze gikansaba omutonza takuma mpera abankumire tukwatagana tolu na tolu na korenja nenga sinaba kubelekereza kamba kirize mbakwase abaking montage Uganda King Montage Studio, awo nno bakwasaganya ebifaananyi oyagala kwata mukolo, oyagala kwanjula birthdays, oyagala surprising amwagalwawo, buli kimu bakikwasaganyiza ddala ddala bekwatako ku note 7, note 2, 10, 41, 25, tusinkana olunaku olw'enkya musigale bulungi mwelaba. LMTV, let's go fast.